Kyagulanyi yekka ye Muganda. Era emiggo gy'Abaganda balina gikuba ye. Bwe balina okuvuma balina bivuma ye. Mugenda kufuka basireevu ku ttaka ly'abajjajjammwe. Olunaku lwa leero byonna ebikolebwa kagenderere. Olunaku lwa leero Museveni agezaako okuzimba obwakabaka bwe ku ttaka eritali lya bajjajjaabe. Mwenna mutunudde as a matter of fact mumuyambako. Omuganda ogenda kubonaabona otuuka okubanga ne wonywa amazzi tolinaawo. Omuganda ogenda kubonaabona obenga ne bakuwunziko olubango ng'ofudde tokyalinawo. Omuganda ogenda kubonaabona batandika obbazika mulimbo ng'abagwira ku ttaka ly'abajjajjammwe. Ekyo muligamba nti omusajja yakyogera ate engejjo ziribeerayo. Bwe mutasitusangalaliza mmwe kulwanira Buganda nakulwanira obuvuna buddo bwammwe. Otherwise mutuuse okubundabunda mu nsi yammwe, mutuuse okulya obukunkumuka ku nsi y'abajjajjammwe ng'omutuuse agitutte nga bwe tukibagamba kubanga yamalidde. Mulaba ono omutamiivu atandise okugendera. Tetugenda kusukka waawo mutugenda walala. Kati mu butongole akatambi katandise. Mukyala Joyce Nabbosa Ssebuggwawo kansubire otuuse n'abantu abakulu. Njala mulize video ya leero obwegendereza bw'amaanyi nnyo. Okusookera ddala tuzze tubagamba nti obwakabaka bwa Buganda buzze bulwanyisibwa abo n'Abaganda bennyini ng'abantu ambawakana. Naye ngenda bawa information ya leero mugenda kutyamu. Nabbosa tuula wano nze nduvire ku ntona abantu lwaki Ssaabasajja Kabaka bagenda mutta, lwaki Obuganda bagenda busaanyaawo, mugenda kuwulira. Wetulaga njagala muntagino omukyala Miria Kalule Obote, njala muntagi ngire mutabani we Akena abere ku live eno n'abantu abaaliwo mu myaka eyo abatasobola kwogera nsonga zino ngenda zoogera nganze mu version eyange wabula gwagiwulidde ng'olina information eri more advanced ku yange oli waddemba okufulumya version eyo ng'esinga ku yange oba oli waddemba okwongera ku yange kubanga essaawa yakwale bantu bano tulongoose ennyumba ebyafaayo tubyogere abantu baleme kuddiŋŋana byafaayo kwonoona Buganda na kusaanyawo Buganda nga batwerimbisemu newankubadde nti abamu Baganda. Information gye ngenda okulirizinga mbagambye eri abagimanyi nga batuludde emyaka nga bagisirikira tebagyogera, nze ngenda gyogera. Naye gwe bw'owulira nga information ekuyitiriddeko sala pulesa wabula we nnaavira ku vidiyo eno buli muntu aweza emyaka 7 ku 8 ajja kukubira essimu gende ebintu bye byayogedde 10 plus bituufu twatya kubyogera oba tewaaliwo ngeri gye twogera bigambo bino. Njagala ompulirize. Mubuuza omukyala Nabbosa Ssebuggwawo yaani mu Buganda. Mukazi ng'abakazi abalala. Wabula ye mukazi alina obukyayi ku ggwanga ly'ayita lyazaalibwamu erya Buganda. Omukyala ono Joyce Nabbosa Ssebuggwawo kati nga ye minisita wa Information Technology and National Guidance mu ggwanga lya Uganda. Wano ebyafaayo ebiri ku Gola Moses omuntu byasobola okukyusaamu waba yagalidde bisoma bwe biti nti yazaalibwa ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'11 omwaka 1944 bw'okwata 2024 n'oyawula ku 1944 omukyalo naba n'emyaka 8 bw'ogule egijjudde. Mu nkola yaffe ey'obuntu naddala y'abamaama bamaama baffe biseera ebisinga emyaka gyabwe bituufu tebakola ki tebagyogera. Omukyalo ono bye yasoma byonna mwabisomye dda mwabitegedde bulungi nnyo naye nga tebikwatagana biringa mpale za Museveni. Naye Yoseri lwamulonda okufuuka minisita baamutwala mu kakiiko akakasa ba minisita empapula ne bazikubamu ebituli era baali baganya omuyisa okutuusa Yoseri bwe yakubira ekitongole
ekikwasaganya ku kusoma kwa waggulu ne UNEB ne Minister of Education n'abagamba bafulumye ekipapula ekiraga nti omukyalo ono alina obuyigirize obumala obweganakana ne senior 4 oba ne senior 6 basobole omuyisa okuba minister ng'ebitabo bye yaleeta byali tebiwera bulungi nnyo nga tebijuza wadde akataasa. Museveni n'akuba essimu n'alagira mu Minister of Education ne UNEB basindike ebbaluwa eziraga nti omukyalo ono ebitabo bye biwera bulungi nnyo bw'atyo n'alyoka afuuka minisita essaawa zino. Kati abasinga obungi mugenda kubuuza omukyalo ono ajja atya okuyingira obwakabaka era atya. Mumpulirize bulungi nnyo mugenda kutya. Naku z'omwezi 16 ezakkuka ku mwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 okusinziira ku byafaayo bye batayagala bagamba ku TV wa mpapula z'amawulire, omukyalo ono Joyce Nabbosa Ssebuggwawo kuva dda ng'alina enge etemanyikiddwa ku Buganda ate nga ly'eggwanga lyagamba lyasibukamu. Omumpembe omugenzi Milton Obote Kawenkene bw'afuna obuyinza, mukyalo ono yajja n'amwegattako. Teyakoma kumwegattako nti amwegasseeko bakole, wabula yafuukira ddala mukyala we ow'ebbali kye tuyita side chick. Wulira bulungi nnyo, omukyalo ono teyakoma kwegatta kuyamba Obote, wabula yafuukira ddala side chick oba omukyalo ow'ebbali ng'Obote amuwujja ekiwojjolo. Yali boyfriend we ow'ekyama. Omukyalo ono y'omu ku Baganda abeetaba mu kusaanyaawo Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa n'okusaanya Bwakabaka atya. Katambi katandise. Munnange omukyalo ono bw'amala okukwatagana n'omugenzi Milton Obote Oume Kawenkene amugamba, owaayi olowooza onoosobola okufuga eggwanga Uganda nga Buganda ekyali y'amaanyi? Obote obadde oteesa otya? Nti nze mbadde ndaba tutuule wano tuwandiike ebbaluwa tugiwandiikire Bungereza ng'eyita mu Yanfeesi y'oyo akwasaganya ensonga z'amatwale ga Bungereza gonna gye gali, nga tumutegeeza nti omukulembeze gwe mwateeka mu ggwanga Uganda oba bateeka mu ggwanga erya Uganda okufuuka okubeera prime minister tebajja kusobola kukwatagana president aliko era kati omugenzi Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Kye mulina okukola kwe kutuyambako tulwanise obwakabaka buno ne kabaka waako tusobole okubusuula wansi, omukulembeze ono prime minister afuna amaanyi, nammwe musobole okubanga mufuna amaanyi n'obuyinza mu ggwanga lya Uganda ne Buganda nga mugitadde wansi, ng'era ebintu byonna ebikolwa mu Buganda ne mu Uganda mubifunako ebitundu 65 ku buli 100. Omuzungu olwawulira ekyo n'agamba, ate ggwe mu kutegeera sinnalaba yakukwatira nsawo. Omukyala Nabbosa Ssebuggwawo ng'atuula ne boyfriend we omwami Milton Oume Obote Opeto nga bakulukuunya ebbaluwa eyatuuka e Bungereza ng'egenda kulwanyisa Bwakabaka bwa Buganda ne Sir Edward Muteesa. Nga balwanyisa Kabaka Muteesa, ebyava mu abira byonna sigenda bimanyi bulungi nnyo. Musajja wattu ng'atuuka okuwaŋŋangusibwa ng'agenda mu ggwanga lya Bungereza. Omukyalo ono okumanya bubi nnyo ng'enjala eruma ekiro ate nga toli mufumbo oli mu buwulu nga tolina na ssente zigula manda wadde nga n'ekidomola ky'amazzi kyaweddemu. Mu 1969 nabagamba Yoseri asoma nnyo mu kitabo ky'Obote mu bye yali alina okukola ne byataakola ne byakola, n'asoma ne mu kitabo ky'abasajja abaafugako ensi n'omukono gw'ekyuma. Information eraga nti mu 1969 Milton Obote yateekawo akakundi oba akabinja k'abaana abawala
nze ntegeddeko bana nenga kakundi kano kali omulimu gwako gwa kugenda nga batta buli muntu yenna Obote gwe yali yeeralikira mu byobufuzi nga abaana bano bakuwa obutwa n'ofa n'ozikira kasitobanga obeewadde mu nkola yaffe ey'ekigo ekikulu n'okwagala okunuuna amabeere by'obeera nti gayinza okutwala mu ggulu era bw'omala oddinu n'obulungi omaliriza likututta mu ggulu. Akabinja kano mukawulirize bulungi Obote ke yateekawo kensobodde okufunako amannya ana gokka. Kana akabinja kaali k'abatemu. Akabinja kano team leader oba eyali akulira akabinja kano ye mukyala Nabbosa Joyce Sebugwawo yali team leader. Kwaliko omukyala gumuwulire nnyo Tatu Nalujja Sekannyo. Wulira kwaliko omukyala gumuwulire nnyo Tatu Nalujja Sekannyo. Kwaliko omuwala bamukubamu n'oluyimba nga bamuyita Edisa ow'ennateete oyo yali wakusatu. Owokuna yali ayitibwa Nabbosa Saala. Ke kabinja k'abaana bano abawala abana naye nga waaliyo n'abalala Obote bye yakozesanga. Gwe teweewuunya lwaki enkola ye Museveni gy'akozesa abakazi okusaanyawo ba opponenti be. Asoma mu bitabo by'abali abaamusookawo bwe yakoleramukko. Kale kandi okuviire ku ntono. Obote bwe bamala okukola enteekateeka ne Joyce Nabbosa Sebugwawo, Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa awaŋŋangusibwa agenda e Bungereza, basajja ba Kabaka abamu bawaŋŋanguka bagenda e Kenya. Omukulu ono kye yakola Obote ng'addira abawala babiri nga basindika e Nairobi mu kibuga ekikulu ekya Kenya. Bagende basaanyeewo abasajja babiri okwali Aloysius Lubowa ne Mustapha Nsubuga. Bano baali baddukidde mu ggwanga lya Kenya nga bali mu woteeri emu. Mu bantu be yasindika mwe mwali Edisa ow'ennateete nga kuliko ne Saala Nabbosa. Bano be bagenda e Nairobi. Bano okuli team leader Saala Nabbosa Sebugwawo ne Tatu Nalujja Sekannyo basindikibwa Bungereza okudiringa ne Ssekabaka omugenzi kati Muteesa. Ssekabaka Muteesa afuna information ku butemu obwali bwolekedde basajja be bano ababiri mu ggwanga lya Nairobi. Abategeeza nti babasindikidde abatemu basaanyaawo. Abawala bano batuuka mu hoteri okukola omulimu gwabwe. Bakomekkereze bafuuse saddaaka era battibwa. Lubowa, Aloysius ne Mustapha Nsubuga batta abawala bano tebaavaayo Nairobi. Wabula ono Tatu Nalujja Sekannyo ne Nabbosa Joyce Sebugwawo ne bagenda mu ggwanga erya Bungereza okumaliriza mission eyabatwala. Mission ne bagikola bulungi nnyo ne bagituukiriza. Wabula Nabbosa ajja kuga nti ani alina obujulizi obulaga nti nze nawa Kabaka obutwa yali team leader ekyajja kikubuuza. Naye abaaliwo abatasobola kwogera kati kubanga tewaaliwo media nga tebasobola kuwa information. Yajja kugamba obujulizi buli obulaga nti nze nawa Kabaka ono yali team leader. Eno information tolina wogenda gisanga. Bwe bamala okulunga Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa nga bamuwadde Kanyokawulire, omuwala ono
yadduka n'akusibwa era n'asigala mu ggwanga lya Bungereza n'agenda n'afumbira omusajja Munnayuganda Manya Kangasirikire wadde nga naye yafa. Era omuwala ono yafiira mu ggwanga lya Bungereza. Naye oyo omusajja gwe yali awasiga yali afumbirizganyiddwa era kigambwa nabo banywa mwenge ne gubajjawo. Naye era bw'obuuza ekibuuzo enfa gye baafa eringa eri agamba nti bw'omaliriza omulimu nga naye bakugjawo. Kati omukyalo ono Nabbosa Ssebugwawo gwe yeebuuza enge agijja ludda wa era lwaki bwe tuba bagamba nti gavumenti esindika ba state mafias abawala okubasaanyaawo era nga musigala ku mabeere temukimanyi nti akakodyo kano kaava dda. Yoyo mukyala nno mumpulidde bulungi nnyo. Yoyo mukyala tukyagenda mu maaso. Bwe tubagamba nti eriyo Abaganda abatayagala Bwakabaka bwa Buganda bubeerewo, saagala mwewunze. Omukyala Miria Kalobota alina information gy'atasobola kuta. Omuvubuka MP Akena alina information gy'atasobola kuta atya. Omanyi bwe bakuwa okusiigibwa kw'abalwadde munnaye ng'olembalemba osobola okgenda eri eyo yakuwa obulamu. Ebiseera ebisinga abantu abamu nga bali ku kitanda babaako ebigambo byeboogera ku bantu abakuba bali okumpi. Ekiseera kyatuuka ng'Obote alembalemba. Mu kulembalemba kuno Obote alina gwe yagamba njagala kwetondera Baganda. Ensobi teyali yange. Ensobi yali y'Abaganda abansendasenda kwetaba mu kulwanyisa Obwakabaka n'okusaanyawo omugenzi Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Asobola okusanga mukyala Miria Kalobota sirowooza nti asobola okuwa information, okusanga Akena sirowooza nti asobola okuwa information, wabula abantu munda abaali bakimanyi Obote lwe yakonfesinga ng'anaatero fa bagenda kuwa information entuufu. Obote yavaamu ekyama ng'anaatero nti nandiyagadde okwetondera Abaganda. In fact oli yakuba bukubi ssimu n'agikuba e Zambia. Family n'egikwata n'agiwa Obote. Oli n'akalakata Obote ng'amunenya okutta family z'abantu n'okwetamu okutta Kabaka. Obote n'amugamba nga tonnanvuma sooka ompulirizeeko nange. Ebintu byonna ebyakolebwa tebwali buvunaanyizibwa bwange, bwali bw'Abaganda abansudiya oba abampa ebiragiro by'okkola. Saabikola nkanze. Olw'obusungu oli n'ajjako essimu, wabula abantu abaaliwo awo abamu bakyaliwo naye nga tebasobola kuvaayo okubagamba information eno. Loza mutegedde kati abantu abasanyawo Ssaabasajja Kabaka olwaleero Baganda. Abasanyawo kitaawe Baganda. Obote akuga asobola okutuukirira Miria Kalobota ajja bw'anaaba asobola ajja kuwa info batagikuwadde oba Akena. Volume giveeko amagamba nti volume togirina, kola ekintu kimu, refresh your phone. Bw'oba togiwulidde ojja gisa ku mutimbagano mulanga emaze okukolebwako bulungi nnyo. Mpulira bulungi nnyo. So kino kibawa first hand information mugenda kikuba social media abantu bagenda tandika okwanula Nabbosa Ssebugwawo buli kazina konna tugenda kajjayo. Tuleme kukola nsobi yonna ku bintu ebyayite bitayogerwako nga tetulina emimu egisobola okwogera ebigambo bino. Nga badde bagaye mu kiggulalo gye ebintu bino bigenda kunyiiza abantu abooluganda okukola ebikola batebamanyi information eno naye ng'amazima tujja googera mujja tukyayirako bwereere. Abaganda bennyini be baasendasenda Obote okulumba Kabaka n'okumusaanyaawo. Nabbosa Ssebugwawo ye yawandiika ebbaluwa n'agamba nti tetujja kusobola kufuga ku Uganda nga Kabaka akyaliwo nga Buganda erina amaanyi. Tuwandiikire Abangereza bakole ABCD. Abasinga obungi mwawulirako ku hint ya information lwakuba teyaggwayo. Njibawadde mu full swing. Obudde bwe bumu abazzukulu oba abazzukulu ba Muteeko ki
ffe tuvudde tandika okwogera ensonga zino. Emivuyo gikolebwa zize zitambula regimu zikyuka abantu basirikidde information tebajogera kutuusa lwe mukoze ekintu kye kimu ekyokusaanyaawo Kabaka Mutebi mu kintu kye kimu kye tutajja kukkiriza kubanga ebyafaayo biddiriŋŋana twagala tusooke tukwate ekyafaayo ekyo. Kati wano mugenda kutya abajjukira bulungi nnyo Amini ng'awamba Obote yali agenze mu lukuŋŋaana olwa Commonwealth Summit mu ggwanga erya Singapore. Yagenda n'abakungu be wabula mu kugenda yali agenze ne Najbosa Joyce Ssebugwawo nga Saidi Kiikiwe oba nga waifuwe. Era amawulire gagenda omutuukako nti bakuwambe gamusanga ali mu hotel room nga bali mu kwevulunga oba kuwujja kiwojjolo ye ne Najbosa Ssebugwawo amawulire ago gamusanga. Era agenda okujja mu setteesero gye bali bagenda oteeseza ku nsonga za Commonwealth nga baga nti abamu ku mmwe wadde mwogera nnyo naye temujja kusobola kuddawa waka. Obote amawulire bagumusanza mu hoteeri era baali mu kikolwa ne Joyce Najbosa Ssebugwawo kye baalimu nga bakikola. Era we bawambira Obote omukyala Kalule Miriam Obote yali mukyala asigadde ewaka mu Uganda. Era ebiseera ebyo yali atandise okomplaining oba okwemulugunya mu mikwano gye nti bba wange bwe bagenda ebweru w'eggwanga atambula n'omukyala gwe bayita Joyce Najbosa Ssebugwawo nze tantwala. Ekyo abaliraanye Miriam Kalule Obote mukimanyi bulungi nga n'olunaku lwe bawamba Obote Miriam Kalule Obote naye bamuwambira mu Uganda oluvannyuma n'afulumizibwa n'atwalibwa obweru w'eggwanga. Kati ayagala okuprovinga ekintu ekyo nabaka video kano. Ono mukyala Miriam Kalule Obote ku lunaku lwe bawamba Obote bamuwambira mu Uganda bannamawulire bamutuukirira bino bye yayogera. Have you been well treated, Madam Obote? Yes. What is your... How have the children taken all this, Mrs. Obote? We've got the children here with you. How are you? All right. And you? I'm all right. Have you heard from Daddy? What's your name? Rakaki. And yours? Akela. Do you feel safe now? Well, a bit worried and scared, Yes. but I'm being well looked after now. You have a military escort here around the house all the time. Yes. But you do still feel a bit worried, do you? I'm a human being. Wouldn't you be worried? Yes. What do you think is going to be your personal future now, Madam Obote? I have no idea. Would you like to join your husband? I don't know. It depends on a lot of things. When you things? heard the news that your husband might be returning to Uganda, what was your reaction? Did you want him to come back or did you not? Did you want him to stay away for the time being? Well, I'm not in a position to know what is going on. No, but I'm not informed about everything. No. but he It's himself difficult to said make that. an assessment. Yeah. Mukyala reaction ye eri bannamawulire bali ambuuza ebigambo ebyo yalimbye okuba yakimanyi nti bbaawe already abadde amwendako ku Joyce Najbosa Ssebugwawo ne ko olwenyini bawamba bali mu kikolwa kyakwegaddanga mu hoteeri mu ggwanga erya Singapore. Mbagambye information yenfulumye olwaleero mugenda kutyamuko bino byafaayo teri TV ejja bikugamba teri muntu agenda bikugamba wabula abagenda okulya information abali myaka 7-8 bagenda ku confirminga byenjogedde n'okukubulira ebirabye sikugambye. Tunulira kakena bwe kalikenkana biseera ebyo kati kasajja kalina n'envi bwe kalikenkana biseera ebyo. Kati awo tuvuddewo. Bwe tuvaawo mu kaseera ke kamu olwaleero
Abaganda bennyini nga bakulembeddwamu Joyce Nabbosa Ssebugwawo n'abakolobero. Kansooke nkuzeeyo. Mwenna mukimanyi nti Naabagereka Sylvia Nagginda Luswata ani yamuleeta mu Buganda okuwasibwa Ssaabasajja Kabaka. Nabawadde Isiro ne bagamba nti omukyalo ono Nabbosa Ssebugwawo yasooka kwetega Ssekabaka Muteesa n'amugaana. Ne Mutebi kennyini ne Kabaka wa Buganda naye yamwetega n'agaana. Kyajja kitya ate yeetabe mu kuleeta Nagginda okufumbirwa Kabaka. Era ebikolwa Nagginda byakolanga bbaawe bbaawe ali ku mbiri yawaŋŋangusibwa bikwatagana n'omukazi yenna byeyandibadde akola. Watyanga omukyalo oli Nabbosa Joyce Ssebugwawo ye director wa pulojekiti eno etambula obulungi. Nabazanyidde ka video ng'abataka bagenze ewa Museveni ngenda kukabaddiramu nakakozeko forensics oli omukyalo n'ebigambo byayogera omanyi. Wabula nga sinnakazanya abantu ba Kabaka ab'ekyama temukkiriza muntu yenna agenda okusinkana Ssaabasajja Kabaka gyali mu buwambe nga Nabbosa Joyce Ssebugwawo kwali n'enkwezengezi ze yagenze nazo mu State House. Mubireke asigaleyo, ensi kasiteemanyi baani abaliyo. Temukkiriza mutaka yenna yabaddeko na Museveni ne Nabbosa Joyce Ssebugwawo okugenda e Namibia. Tetugenda kukkiriza bintu byammwe. Wulira akatambi abatasobodde kalaba omukyalo ono ng'akulembeddemu abataka abatutte ewa Museveni. Era kansooke mbajjukize abataka bokka si be bagenze wa Museveni. Wagenzeyo abalangira n'abambejja, wagenzeyo n'abavubuka abamu abeeyita abavubuka ba Buganda. Baamulabira oluvannyuma nga bana bataka bavuddeyo, eyo tugendayo mpola. Kati kano ke katambi omukyalo ono ng'atutte bajjajjaffe abakulu b'ebika okusinkana Museveni. Kaluwakko njala kuyita mu bwangu obudde tulina butono. Kaakano ekiwandiiko kino ekyafulumiziddwa amaka g'obwa pulezidenti nga kyoleka bwe wabaddewo ensisinkano wakati w'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni n'abamu ku bataka abakulu b'ebika mu Buganda. Ensisinkano eno yabadde mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe ku lw'omukaaga oluwedde, era tukitegedde nti minisita omubeezi ow'ebyamawulire Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebugwawo ye yakulembeddemu abataka. Ne tulowooza Oweekitiibwa pulezidenti nti abataka bano nabo bakulu nnyo abantu bano boolaba ekisooka basaasaanidde Buganda yonna. NTV bwetuukiridde Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebugwawo ategeezezza nti ensisinkano eno yavudde mu lukiiko lw'abataka olwatuula ku lwokuna lwa wiiki ewedde ne basalawo okugenda okulambula ku Ssaabasajja Kabaka mu ggwanga lya Namibia gyali mu kujjanjabirwa. Okusinziira ku Nabbosa, abataka babadde tebasobola kuggusa nsonga eno olw'embeera enzibu eri ku byokwerinda bya Kabaka mu kiseera kino, kwe kusalawo bagende ewa Pulezidenti Museveni ayogereganye ne gavumenti ya Namibia. Okumutuukako kuzibu. Kaakati ne bateesa ne bagamba tunaakola tutya okusobola okumutuukako. Kwe kulowooza nti lwaki tetugenda eri Pulezidenti waffe ne tumusaba n'ayogera ne Pulezidenti munne owa Namibia batukolere ku nti ebyokwerinda bya Ssaabasajja Kabaka bizibu era okumutuukako e Namibia si kyangu. Omuganda alina engalabi ekola ampuliriza olwaleero gwe ago tuba tugamba nti Ssaabasajja Kabaka baamuwamba ali mu buwambe, gw'ogamba otya nti ebyokwerinda bye bizibu nnyo eyagenda okuwummulamu. Gwe mwagamba nti yagenda kuwummulamu ebyokwerinda bye biba biti ebizibu nga tewali access mugguukire wonna muntu wasobola kutuuka ku Ssaabasajja Kabaka. Sooka oggula omutwe. Ono akugamba Minisita Museveni akugamba nkusomedde history we yayagalira okutta omwana wa Muteesa. Wabula yagamba nti ebyokwerinda ebya Kabaka bizibu okumutuukako yabitegeera ddi.
era lwakyagamba nti Museveni akwate essimu akubire pulezidenti wa Namibia bakole enteekateeka ekkiriza abantu bano okgendayo. Eyagenda okuwummula gavumenti ya Namibia ennamba emuvunaanyizibwako etya?